Government ya Uganda yegase ku mukago ogutaba enzikiriza mu Uganda ogwa Inter-Religious Council of Uganda wamu n'ogwa Uganda Joint Christian Council ogutaba eddiini ezisusuuta Kristo ng'omulokozi okukungubagira abadde Ssaabasumba wa Ekeresia y'Abathodox Metropolitan Yona Lwanga afudde mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero. Nyini ntebe w'omukago gwa Inter-Religious Council of Uganda eranga Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda kitaffe mu Katonda Dr. Stephen Samuel Kazimba Mugalumbowa agambye nti Ssaabasumba Yona Lwanga abadde muntu ayagaliza eggwanga lye enkulaakulana era bamusaaliddwa nnyo. Tutuusa okusaasira kwaffe eri Ekkanisa ya Orthodox mu Uganda era n'ensi yonna olw'okufiirwa Metropolitan Yona Lwanga naye ate nga tuwari tutambula na ye Inter-Religious Council of Uganda atera tuwari tutambula na ye mu Uganda Joint Christian Council nwecho tumufiridwa nyo atenga chisera fichi nene tuafirwa Ssaabasumba gutuwari tutambula na ye Lwanga mune okuva Lwaga nsaba Katonda yongera kutu kubagiza na kutubudabuda na kutegera nti ye kwe kuzukira na obulamu esuwe leo kuzukira leo dibele mufeti. Mungeri ye musaba wandisi w'omukago gwa Inter-Religious Council of Uganda Joshua Kitakula agambye nti Ssaabasumba Yona Lwanga abadde muntu ayagala okwogera amazima n'okulaba ng'enzikiriza ziyamba okukyusa ensi. Yali kwaba abantu abatandika ekitongole kino kya Inter-Religious Council of Uganda mwaka gwa 2011 era n'abeera chairman, one of the longest chair persons ba IRC okumala emyaka mukaaga. Abadde oyo omuntu ow'amaanyi ennyo mu kanso omuwabuzi wabana amagezi abadde ne vision bearer ngamanyi ekitongole kino kikino kikigenda. Tumufiiriddwa kuba abadde omu kwabeera abantu abasobola okwogera kino nga bwe kiri ng'ayagala nnyo amazima kwata okusingira ddala kubikwata ku ggwanga lyaffe erya Uganda. Yes, aba minister wa Uganda Robin Nabbanja Musafiri agambye nti government yesaasidde nnyo Ekeresia y'Abathodox olw'okufiirwa Ssaabasumba Metropolitan Yona Lwanga. Bo Abathodox mu Uganda bakedde mu misa ey'okusabira abadde Ssaabasumba Metropolitan Yona Lwanga ennamuŋŋoona wakati mu maziga amangi. Omusasi wa Sharif Lukenge katuwe embeera nga bweri. Akasirikiriro kabunye Ekeresia ya Mukama era ebuna wonna eyaba Orthodox mu ggwanga ya St Nicholas esangibwa wano ennamuŋŋoona oluvannyuma lw'abakkiriza okufuna amawulire nti abadde Ssaabasumba w'aba Orthodox mu ggwanga lino Uganda Metropolitan Yona Lwanga yavudde mu bulamu bw'ensi eno akawungeezi k'eggulo era buli omu atuuka mu kifo kino eky'ennamuŋŋoona olaba ng'anoonya kafo w'atuula okuweefumiitiriza ku kiki ekigenda mu maaso. Abakkiriza bano bagamba ndi Ssaabasumba Yona Lwanga kaakano omugenzi abadde teyeetiririra naddala ku nsonga eziruma bannayuganda nga bukirabika kaakati mu ggwanga yaffe lino. Nze wano nkitwala nti ekintu ekyasingira ddala ennyo ate okwonoona eggwanga lino kwe kugenda okukwata okutogaatoga okutogaatoga gundi eyo ssemateeka waffe mu ngeri teri ntuufu. Tubeere beegendereza nnyo ffenaffe n'okubira ddala waggulu eri nkitwala bwe ndi abantu abatemula bannaabwe abasinga obungi nga bwe mpulira mu bo banoonya ssente naye waliwo n'abalala benkakasa nti balina ettemu nga basinziira nti tebakkiriziganya na mbeera kale katugambe tebakkiriziganya na mbeera baagala okulaga nti twekooye twenyiddwa okwo kwenyiwa okw'ekika ekyo n'ogenda otta muntu munno olw'okubanga wenye ekyo si kituufu. Dini walutikeno eyenne mu ŋŋoona Reverend Father Nicholas Baigo ategezeza bannamawulire enkya y'olunaku olwaleero nti essaawa yonna okuva kati balinze okuwulira ani agenda ate okudda mu ntebe ya Ssaabasumba kaakano omugenzi Metropolitan Yona Lwanga. Taata waffe olutalo olulwe alumaze ennaku ezo zonna abadde atusiibula omwaka gwonna emyaka ng'ebiri nga ye atusiibula ye ng'amanyi nti akola ki ekiseera kyonna atulekawo wabula kye n'alisabye mwenna tubeere nga eddoboozi lye lye ery'omwanguka omuntu atairya ntama libeere nga teri gwawo. Abakulembeze mu Ekeresia eno eyennamuŋŋoona batubulidde nti ekirwadde ekya kookolo muyite kansa nti kimaze ebbanga nga omugenzi Ssaabasumba Metropolitan Yona Lwanga nga kimubala embirizi era nti kyekyamugye mu bulamu bw'ensi eno ku lwakinaana 8 akatonyeze 8 y'obujjajja Lwasa Mayinja. Nze Munnabuddu Lukenge Sharif wano ku Ekeresia ennamuŋŋoona.
Omugenzi Ssaabasumba Yona Lwanga yazaliwa mu mwaka gwa 1905 ku kyalo Ddege ya Bulemeezi, yakulira wajjajjawe Father Obadia Kabanda Basajja Kitalo, era yakulira mu maka amasodokisi ddala. Amasomero mwe yasomera agali mu Bulemeezi ne Kyaddondo, gye yava okwegatta ku Ecclesiastical School of Great Ebuyonani okutuuka mu 1908. Bwe yaveeyo yeegatta ku University of Athens era Ebuyonani, gye yakoonola diguli mu science ow'ebyeddiini theology awamu ne filosofia, nga yasoma wakati w'omwaka 1973 ne 1978 okufuna digiri eyo. Olo yakomawo mu Uganda okuweereza nga Ssaabawandiisi wa Ekeresia mu Uganda yonna. Yaweerezebwa okutendeka n'okusomesa ebyeddiini mu ssettendekero eziwerako wano mu Afirika n'ensi ez'abakyeruppe, era n'abeera musomesa mukuukuutivu nnyo mu nsonga eyo. Yasookera Bukoba gye yalinga omusumba, bwe yalinga tannakyusibwa kuleetebwa Kampala okufuuka Ssaabasumba w'Ekeresia ow'e Kampala era owa Uganda yonna. Metropolitan Yona Lwanga abadde mwagazi nnyo w'Obwakabaka bwa Buganda, era abadde teyeemotyamotya ng'ayogera ku nsonga ezirumu Obuganda. Poliisi etaddewo obukwakulizo kwa baka ba Paalamenti Alan Sewanyana wa Makindye West ne Muhammad Ssegirinya wa Kawempe North obutatwala abantu gye bayitiddwa okweyanjula ku poliisi e Masaka ku bigambibwa nti balina akakwate ku bijambi ebitadde ensi eno ku bunkenke. Omusasi waffe Tomusange Kayinja y'alina ebikira ku bino. Sabiti ewedde kitongo kyabambeka ba poliisi mu ggwanga nga kiyita mu sipiika wa Paalamenti, kyaweereza babaka Alan Sewanyana wa Makindye West wamu ne Muhammad Ssegirinya wa Kawempe North ebbaluwa ziba kuntumye beyanjule ku kitebe kya poliisi ekikulu e Masaka olwaleero, okubaako n'ekibatangaaza poliisi ku ttemu ly'ebijambiya e Masaka erifiiriddemu abantu abasoba 30. Wabula poliisi e Masaka ekinoganyizza nti ku kitebe kya poliisi baagalayo ababaka abo ababiri bokka, mpozi ne bannamateeka bwabwe. Ayogerera poliisi mu bendebende ly'e Masaka Fande Muhammad Nsubuga alabudde abo ababadde bateekateeka okuwerekera ku babaka bano okuteetantala kulinnya ku kitebe kya poliisi e Masaka. So abantu bonna abalala tebeetaagisa ku poliisi olwa ssenyiga ono omukambwe, tulina okimanya nti no standard operating procedure lina okubeera nga ziteeka mu nkola. So wenda kulya bwena bonna abayinza okuba nga bayinza okwesamaaza oba okujja mu mbeera eyo, kino tebakkirizibwa, era poliisi eri bulindala okulaba nti nno ebeera nabo nebateekateeka mu mbeera yonna. So abantu babiri bokka be bakkirizibwa oba be bayitiddwa okuva ku kitebe okusinda ku kitebe okuva ku side headquarters bajje ku poliisi babeereko bababuuza. Iyo embeera ku kitebe kya poliisi ekikulu wano e Masaka ya bunkenke, abasirikale ba poliisi bangi nnyo n'emmotoka za poliisi ziri mu kwetala, ate ng'ekimotoka kya poliisi ekino ekikuba tiya gaasi nakyo kirabiddwako nga kikkirira kikutta oluguudo oludda mu Nnyendo, nga kyandiba nga kitwaliddwa ku welokamu ng'oyingira mu kibuga Masaka. Ebimotoka bino we bitera okutegeera. Tomusange Kayinja ku CBS Masaka City. Wabula omubaka Alan Sewanyana agambye nti obukwakulizo bwa poliisi obuteereddwawo tebagenda kubugoberera kubanga si be bayita abantu okubawerekerako. Ate ye Muhammad Ssegirinya mu kwogerako ne laadiyo eno agambye nti talina by'agenda kunnyonnyola kubanga ye ensonga ezaamuyisizza talina kyazimanyiiko. Baababaka akakiiko ka Paalamenti akalondola ebyokwerinda n'ensonga ez'omunda boolekedde ebbendobendo ery'e Masaka batandika okunoonyereza ku ttemu ery'ebijambiya erikolebwa ku bannamasaka eryakafiiramu abantu abali mu 30. Milton Muuma amyuka nnyini ntebe w'akakiiko kano agambye nti abaka bagenda kutandikana kusisinkana bakulembeze mu bendo lino olwaleero mu kunoonyereza kuno kwe bagenda okumalamu ennaku wazinda basatu. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebanga. Semateeka awo omuntu afunidde obuvune ku mulimu oba abenganda z'omuntu afiiridde ku mulimu eddembe okwekubira enduulu mu kkooti okufuna obwenkanya, nga munnamateeka omulangira Ivan Bwoweka Kungulu bw'annyonnyola. Omuntu yenna alina eddembe okwekubira omulanga mu kkooti singa abeera ng'afunye obuvune bwonna ku mulimu gw'akola. Oli ne bw'abeera afudde ng'afiiri ku mulimu ng'akola, era ab'enganda ze basobola okuyiririrwa nga tuyise mu tteeka erya Workman's Compensation Act, akawaayiro ak'okuna.
Omulodi meya w'ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala Lihaji Ssegirinya Erias Lukwago ayise mangu olukiiko lw'abakugu olwa KCCA okutunuulira ekyaviiriddeko ekizimbe okugwa mu kisenyi mu Kampala wakati ne kitta abantu. Ssegirinya Erias Lukwago bino abyogedde akedde okulambula ekizimbe ekyagudde mu kisenyi omwafiiridde abantu omukaago olunaku lw'eggulo. Zimba bw'olaba ekizimbe kino olabira ddala nga tekirina bakugu bakibaddeko. Kibadde kyakubirira ebizimbe bifaanana nga biti bingi mu kibuga era twagala okulaba nga banoonyezebwa abazze babizimba mu kaseera kana akakubirira aka COVID. Abakugu baffe banoonyereze ku bizimbe ebyo byonna tulabe nti ebitatuukiridde bikondemingibwa ebitalina pulaani ekifaanana nga kino. Waswa Mwanje Muhammad atula kakiiko akalondoola ebizimbe ebizimbibwa mu Kampala ategeezezza nti olukiiko oluyitiddwa lwa kukunya pulaani akulira eggombolola ya Central Division n'abantu abalala abavunaanyizibwa ku nsonga y'ebizimbe okunnyonnyola ku mbeera ey'ebizimbe ebigwa. Enteekateeka y'okukunganya omusaayi mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka Buddu etandise n'omulanga eri abantu ba Beene mu ssaza lino okugaba omusaayi okutaasa abantu ba Beene abagwetaaga. Enteekateeka eno egenda kumala ennaku ttaano ewomeddwamu omutwe ekitongole kya Kabaka Foundation nga kiri wamu ne Uganda Red Cross Society ne Uganda Blood Transfusion Services era Ssenkulu wa Kabaka Foundation omukungu Edward Kagwandagala asabye abantu bajjumbire enteekateeka eno. Bannabuddu abantu abali side ye Rwengo nti olwaleero tugenda kubeera ekinoni mu Town Council ekyazanga Prime Alliance Katovu Town Council ku Gombolola, Mbirizi Town Council mu Kiwangala ku Chachi, Enkonye wa Chiamani Ebukoto Central amu n'ekyazanga Capital Inn. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya Basapama. Timu ya Uganda ey'omupiira ogw'ebigere ya Uganda Cranes olwaleero luno egenda kuyingira ekisaawe okuzannya ne Mali mu mpaka za World Cup qualifiers ng'ensi zonna zirwana okukiika mu mpaka za World Cup ezinaabeere kata omwaka ogujja 2022. Omupiira guno gugenda kuzannyibwa saawa 10 ez'olweggulo mu kisaawe ekya St Mary's ekitende era gugenda kuweerezebwa butereevu wano ku laadiyo kya Basafama. Mukatundu kuno kwe kwaffe neno nezaffe eza wano. Omulangira Nakidde Luyiga gwe yazaala bwatyo Kabaka Ndawula yamutuuma Mawanda okujjukira nnyina bwe yawanda nga Kabaka alya era Mawanda ono bw'ali obwa Kabaka nga kitaawe akisizza omukono kwe kusaba nkalu bamuwa abaana be bamukuume ng'emmanju. Anti Mawanda yali awo ategedde engeri nkalu bwe gye yamuwonyaamu okufa ng'ali mu lubuto lwa nnyina Nakidde Luyiga era okuva mu biseera ebyo ab'omusu ne bakolanga omulimu gw'obwa nnamusu olw'obwesigwa bwabwe. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri mukaaga omwezi ogw'omwenda ogwa Mutunda omwaka ogw'2022 ogumu we lwali bwe luti mu 1962 gy'emyaka 59 egyakayita kyategeerekeka nti n'abakyala wa Bungereza Alexandra Mere Elizabeth II yali akakasizza akabonero akatongole ak'ensi eno Uganda eyali eyolekedde okufuna obwetwaze mu mwezi ogwali guddako. Akabonero kano Coat of Arms kaliko empeewo n'eŋŋaalisa ak'engoma awamu n'engabo n'amafumu ebirago obumalirivu obwa na Uganda okulwanirira ensi yaabwe ng'engabeerika ebifaananyi ebikiikiridde amayengo g'ennyanja Nalubaale ne Muttanzige. Mu masekkati mulimu enjuba ekiikirira akasana Mukama Katonda ke yawa Uganda nga yo engoma ekiikirira okubiibya wamu n'okukunga abantu okubategeeza enkiiko wamu n'emikolo naye ng'omulamu omukulu ogw'engoma gwali gwa kulaga maanyi ag'obukulembeze obw'ennono mu Uganda. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Ensi etandise okuvumirira bannamagye abawambye obuyinza mu nsi eya Gini oluvannyuma lw'okukwata abadde Pulezidenti Alpha Conde ne bamuggalira awatannamanyika anti bulijjo ekiwola bakikwasanga leddiba ly'engo balyesiba mu kiwato. Ekibiina ky'amawanga amagatte n'omukago gwa ECOWAS ogutaba ensi z'obugwanjuba bwa Afirika ssaako omukago ogwa African Union ne gavumenti ya Amerika bonna banenyezza amagye olw'okuvunika gavumenti mu bukyamu era ne basaba jaasi kunninga bate Pulezidenti Conde. Abajaasi mu gye lya Special
forces inga bakulembera Lieutenant Colonel Mamadi Dumboya bagambye nti obulabba ino obukenuzi empereze etematiza saako obwavu obunya n'okunya bye byabaleteddo okwesula mu akamba yaaya akasenguse ennyonyi ekiro gy'oli nti ewo omusolo government ne bagivuunika. President Alpha Conde kinajjukirwa nti yawalaze empaka n'akyusakyusa amateeka g'ebyokulonda naye simbawo ekisanja ekyokusatu mu kulonda okwaliwo mu mwaka oguyise kubanga ebisanja ebibiri ssemateeka bye yali amukkiriza byali biweddeko. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gaganu. Mumawulira agebya science abakugu bakizudde nti sente zigenda zimenyawo ensonga endala zonna ezibadde enkulu mu kuviirako amakaga abantu okusattulukuka obufumbo n'omukwano ne bisasika nga kaakano omusajja sente yefuze ensonga eno yasinga okuvaako obuzibu mu basajja n'abakazi. Abayivu mu butaba zadde be bagayisanga akazingoonyo okukakasa nti bamekese binyeebwa nga babisekula. Okunoonyereza okwaluno bakoledde ku University of California San Diego mu America balondodde emigogo gy'abafumbo 15 mu satu okumala emyaka 13 ebisinga okuleeta obuzibu ye musajja obutaba bulungi na sente omukazi n'atandika okumuyisaamu amaaso. Omukazi okuba ne sente nyingi n'alowooza nti awakaya alina okutandika okuwa ebiragiro saako omukazi okwagala ennyo sente n'asalawo azinoonyeeko mu balala mu ngeri endala nga bino byonna nti bifundikira bisatuludde obufumbo ababadde baagalana ne bibasobako. Abadde wakati mu kintu mu kunoonyereza kuno omumanyi Profesa Mata Garcia agambye nti n'abasajja abamu sente bwe ziwera bale engeza abakyala ne batandika n'okuboggola nga n'abasajja abalala nti bakozesa sente zaabwe nnyingi ne batta amaka g'abasajja bannaabwe bannaffe. Amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.